Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video olunaku olwaleero nze nammwe abakyala abalina embuto ogwo omwana omuwala ng'ofunye olubuto waliwo eddagala otateekeddwa kukozesa. Bayitedde ebikolo by'eddagala 10 by'otalina kukozesa ng'oli lubuto. Ebiseera ebisinga mumbuuza nnyo ti njagala kukola kino nsobola okukikola, njagala kufunza nsobola okufunza nga ndi lubuto. Ebintu ebyo mubimbuuza nnyo ku WhatsApp. Njagadde mbeere nga mbawa ebikolo by'eddagala by'otateekeddwa kukozesa. Ebikolo by'eddagala 10 nga toteekeddwa bikozesa ng'oli lubuto, oba ebyo by'olina okwesonyiwa. Kwetedde ebintu 10. Ekisookera ddala oluwoko. Bw'obeera oli lubuto, oluwoko toteekeddwa kubeera ng'olunywa luli mu kifo ekisooka. Oluwoko lwa ttabbu nnyo kuggwe omukyala ow'olubuto, beera nga olulengera bulengezi lwesonyiwa okubeera ng'olukozesa. Eddagala eriri mu kifo ekyokubiri ekigagi, n'ekigagi ekyo mu nsonga y'okukinywa ng'oli lubuto olina okyesonyiwa. Si kirungi kunywa kigagi ng'oli lubuto. Kitegedde bulungi nnyo gwe omukyala. Eddagala eriri mu kifo ekyokusatu oba ekyo ekiri mu kifo ekyokusatu walagi ne walagi, omwenge ogwo gw'enjawulo naddala walagi. Si kirungi kubeera ng'onywa mwenge ng'oli mukyala muzito ng'olina olubuto. Omwenge kyandibadde kikulu nnyo obeere ng'ogwesonyiwa, gukosa omwana oyo abeera munda nnyo n'amaanyi. N'olwekyo mwesonyiwe okunywa omwenge, naddala omwenge gwe bayita ogwa walagi, beera ng'ogwesonyiwa gwe omukyala ali olubuto. Eddagala eriri mu kifo ekyokuna ebiragalalagala eby'enjawulo okugeza enjaga, sigala, ebintu ebyo byabulabe nnyo naddala ng'oli lubuto, biba bikosa omwana munda. N'olwekyo weesonyiwe okubeera ng'okozesa ebiragalalagala byonna eby'enjawulo. Subira mu bimanyi bulungi nnyo. N'olwekyo gwe ow'olubuto weesonyiwe okukozesa ebiragalalagala. Era ekikolo ekiri mu kyokutaano waliwo eddagala lye bayita kaleera. Nalyo eddagala eryo si kirungi kubeera ng'olinywa. Eddagala eryo bwetyo bwe lifaanana eriyitibwa kaleera oba kaleera. Si ddungi ddinywa ng'oli mukyala wa lubuto. Ekikolo ekiri mu kifo eky'omukaaga okufunza. Abakyala mumbuuza nnyo ensonga eyo. Bw'obeera oli lubuto toteekeddwa kufunza, mukitegeera ndowooza. Toteekeddwa kwekolako saaviisi yenna wansi akwatagana ku nsonga y'okufunza. Nedda, tolina kufunza. Eddagala erifunza lyonna toddamu kulinaaba wansi. Mukitegedde? Ekiri mu ky'omusanvu okuwoomesa. N'okuwoomesa olina okwesonyiwa. Bw'oba oli mukyala wa lubuto weesonyiwe eddagala ery'okunaaba wansi mu bukyala bwo, naddala ng'ogamba nti owoomesa. Okuwoomesa nakwo olina okwesonyiwa. Mu kifo eky'omunaana okuloga, okukola eddagala eriroga. Si kirungi kubeera ng'ologa ng'oli lubuto. Ebiseera ebisinga osobola okukola eddagala ng'olina gw'olikolera oba gw'oli mu kuloga, eddagala eryo ne ligaana omukwata oba n'abanga abadde munywevu, ne limukoonako ne likuddira ate nga gwe toli munywevu. Jjukira obeera oli lubuto liba lisobola okukukosa oba okukosa omwana oyo ali munda. Kati n'olwekyo okukola eddagala oba kye twandiyise okuloga olina okwesonyiwa ng'oli lubuto, ng'oli muzito. Eddagala lyesonyiwe naddala ery'okuloga. Mu kifo eky'omwenda obwenzi oba okwenda olina okwesonyiwa naddala gwe omukyala ng'obadde oli lubuto. Kyabulabe nnyo okubeera nga weebaka n'abasajja ab'enjawulo. Kiba kibi nnyo. Wano obeera ojja kusobya omwana oyo ali munda. Kikulu nnyo obeere nga weegendereza okukola obwenzi. Wamu naawe omusajja naawe osobola okusobya omwana ono ali mu lubuto, naye ng'asinga mukyala gwe kennyini ali olubuto. Ekintu ky'obwenzi beera ng'okyesonyiwa ng'oli lubuto. Kijja kuba kirungi nnyo singa onaaba okyesonyiye. Mu kifo eky'ekkumi kuloovuzi ezo nazo si nnungi kubeera ng'ozinywa, kubeera ng'ozitawaaza ng'oli lubuto. Kuloovuzi nazo mulina ozeesonyiwa. Byebyo bye nsobodde okubeera nga nkubuulira gwe omukyala ow'olubuto by'olina okubeera nga weesonyiwa. Tobikola, bitunuulire bulungi. Ebintu bino njagala mbeera mbibabuulira olw'ensonga nti mubimbuuza nnyo. Oli akubuuza ku WhatsApp ekintu nga takimanyi.
ng'ayagala kikozesa ate ng'ali lubuto ate nga kya bulabe. Mukitegedde okuggyako kye nsobola okubabuulira wano ekikulu kya byonna, bw'ofuna olubuto naddala ku lunaku olusooka kikulu nnyo tunuulira eddwaliro. Oba lusujja lukulumbye oba kiki, tunuulira eddwaliro. Kikulu nnyo, genda mu ddwaliro. Bw'ofuna obulwadde bwonna ddukirawo mu ddwaliro. Kya bulabe nnyo okukozesa eddagala lino ly'otamanyi oba ly'otategeera ng'oli alikulagiridde bulagirizi. Kiba kya bulabe. Kikulu nnyo omanye nti bwe ngenda ddikozesa terindeetere buzibu, siifune buzibu bwonna. Kati n'olwekyo kyova olaba nti njagadde mbaggireyo ebintu bino mu abakyala ab'olubuto mubeere nga mubitunuulira, temubikozesa nga muli lubuto. Mukitegedde bwekityo bwe kiri. Kamba WhatsApp namba yange osobola okumbuuza ku vidiyo eno ky'oyagala okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola. WhatsApp namba yange eri 077873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga vidiyo, mbeere bulungi, mweraba.